omukyalo ono njagala okumulaga nti data we teyamusaliranga bwereere. Data ngenda kumukompasetinga n'emitwalo abiri. Oli Uganda lifestyle amanya azisega mulishide. Buli munda banga mutufu bankubye ttale manya wabeerawo omugenyi omupya. Abeera atudde mu siti gye nina otuulamu. Nanga kiba kinnuma naye kanzikaka ne mpola mpola kuba osanga abana obubaka obusinga ku bwange bwe mbambawa bulijjo. Ye mukyala si mulala Rita Nansamba, last lady wa Mr. Gawa. Kati ali waneeno n'omukulembeze w'abankuba kyeyo. Simanyi kikyayagala mugamba naye sanyira okukoba eddala lye ndaba akabasa simanyi oba pulezidenti agenda kampa akatuuse waneeno. Awo simanyi naye nkwaniriza maama. Nange nesimye okunyanirizaako mukulu Segawa. Calvin Kayanja, Immigrants Care Services Limited, w'oli? Ni musanyufu okubanga mutuuseeko. Mukulu Calvin. Sitera kusangika sangika bantu nga banonyeza. So nange ndi musanyufu okuba nti leero tukyaliddeko. Omanyi kyamakulu nnyo era kirungi okuba n'abantu abakwagalira abasiima by'okola. Omukyalo ono nandyagadde ambuulire yatandika dde okufollowinga president. Kati ngu gavumenti natandika ddi gwe just not watandikira okubeera naye n'owali tonatandika kubeera naye nga muwulira era nga ebigambo bye mbiwulira nti ebigambo bye mbifollowinze ennyo era buli kumpi vidiyo gy'oteekayo nga kwali n'oba si ggwe era kasita ndabanga ye mufollowinga nnyo ebigambo bye. Ebigambo bye birimu amakulu nti biyigiriza bobanga singa oba owulidde vidiyo yonna okuva wetandikidde paka weesembedde osobola okugyamu waakiri ku 10 gyamu ebitaano ebikuyamba ekitegeera dani mulimu oli agiwuliriza oba n'agimalayo oba n'atagimalayo ate n'avaayo nga avuma buvumi. Oluusi nga ne waavumidde noonoonye ekivumizo omuntu nekikola ki nga yakagitandika. Nze ngamba aba yakagitandika kubanga waliwo lw'otuuka n'ogiwuliriza ggwe n'osooka n'olaba nze ebiseera ebisinga mpita nnyo mu comments z'abaana naye n'osanga oli nga yavumye omuntu eyayogedde kati muli n'owuliriza vidiyo eyo noonoonya ewavumye omuntu nga tolabawo niweebuuza ono alina bukyayi nga ye bamusindise oba kalate pulezidenti wabanga alina gwakalakata awo sisuubira nti asobola okukalakata omuntu owatali musango sikisuubira nze no siga nti kinayo kyemmanyi omuntu agenda okuvaayo okwatakinga omuntu agenda okuvaayo okwatakinga omuntu wabawo ensonga okitegeera Nansamba amagye ga Calvin Kayanja. Nansamba amagye ga Calvin Kayanja. Obakunensonga kuba sisuubira nti waliwo ayinza okuva mu bbanga natandika nti Mr. Seka nsobola okuvaawo ntandika okuvuma nga tolina nsonga era wentandikira okuvuma nti mba nnina ensonga yange lwaki mba nkola ki lwaki mba nkuvuma ate abalala gye batagenda kumanya ate nga tekyandibadde n'amakulu nnyo kuvaayo nze naye nkuvuma nga oluusi twali tulwana ntalo zaffe mabega aye nenziteeka ku gwoyo abantu babadda abamu bagamba si pulezidenti waffe si pulezidenti waffe nze wange oba bwesi baawe kati kambabuulire mmwe ne bwe muba lukumi ng'ono yekakkiriza nti ndi pulezidenti wa temulina kyemutugamba omwana ali mu Uganda olaba akyakugamba nze pulezidenti ng'oddeyo wakano liketi kyamu kati oba balasi waabwe nze wange muntu ki oba kintu ki pulezidenti yali akoze mu butuufu n'olabira ddala nga kikwata ku bulamu bwo era nga weetaaga kikyusaamu bingi kyesitasobola kugamba nti oba kino oba kiri naddala we tubeeredde ku kyeyo nti tubuzaabuzibwa ebiseera ebisinga naddala mu bintu bya ssente mu kubuzaabuzibwa omwo abamu tetumanyi naye ate ne twetwala nti tumanyi oba kanga naye tetutegeera naye ate ne twetwala nti tutegeera so ng'ate w'oba nga owuliriza ku ddoboozi ly'omuntu ono oba kaŋŋambe ne mpuliriza ku ddoboozi kale ku muntu asobola okuwabula n'owuliriza bulungi ogambe nti kitwetagisa oli singa abataddeyo vidiyo ye n'ogiwa obudde n'ogiwuliriza
n'ogimalayo. Ataina kadata talabe. Ataina data tobeera onoonya ki ku YouTube. Kyeki ku comment inza. Ye kyeki ku comment inza. Nze kyemmanyi lwakuba nti bankuba kyeyo bannayi kambabuulire nti bino ebintu bagenda obiteekayo, tebabiteekayo kwejalabya. Bino ebintu babiteekayo nga waliwo ensonga. So bw'oba osaze okuwuliriza vidiyo eyo, gituuleko, ogiwulirize bulungi eggweyo. Omanya amakulu agagiri, mwe tomala gajiwuliza nti olw'okuba nalabye bataddeyo Calvin Kayanja, Pulezidenti w'abankuba kyeyo, Mr. Sega wataddeyo kangendeyo, nkomentinge bammanye. Okitegeera, nedda, beera n'ensonga. Omanye nti kati bataddeyo, kye bataddeyo, kankiwulirize nkiwa obudde. Bagamba ku ki? Singa osanga nga bagamba nti oba like abafere bangi, oli agenda kujja gavumenti, njagala ssente bweziti ngenda kukubisaamu. Site kiri yeyo ni yero genda olokuwa tiwauliza video eri jua matu ogenda kuchenkera nga gwa ololo ali mukuoloma nti ban oli azana sa milioni nya agenda kubisa mu endala nyamfu ne munana waliyo kirabyewo okedde zikolera aje okubwebaze waneno omuntu wabera ne linya nabera ne sente walaba bera mu okwematira no kwera gambera kyo sanze wana. Sina jensanzo sinza kugamba nti oba mukuru Calvin yaneyagaliddeko oba abantu be bakola nabo beyagadde nedda. Siyo oli atabuka. Atabukira era wekisaanidde. Hey. Atabukira wekigwanidde. Oba oyinza okuba nti akutegeera bulungi erinnya era akumanyi kitegeeza abantu baafuga abamanyi. So nze ngoberera nnyo comments. Okay. Naba basinga okubeerako mbakola ki? Mbalaba nnyo. Naye one waliwo ababeera ku YouTube ne ku Facebook nga banoonya ntalo. Mugezeeko nnyokola ku bantu emikwano. Okay. Okitegeera. Omukyalo ono tisimutegeera nti ngamba nti ayinza n'okuba tayogera ngako nange. Naye of course wakati nze ngoberera stories nga ateekako amaanyi ag'omugaso. Afaayo nga bwakunnyonnyodde n'awuliriza story. Tusobola okuba nga tulina we twali tutakwataganye. Nesi tekitegeeza nti buli mulundi tetujja kwatagana. Ate era tekiina we kyali kiwandiikibwa nti nze nja kuwogera by'oyagala byokka. Kati abantu bano balaba bw'oboogerera ku muntu waabwe ebiseera bisinga oli ng'alina ky'atategedde naye ng'olw'okuba alina ky'akkiriza n'okyogerako ne kitamusanyusa yalowooza buli mulundi ajja kwogera ku ekyo kyokka. Mu wiiki emu tusobola okwogera ku story ng'asatu. Tugira ku bantu bangi. Naye olaba oli byaleeta wali byaleeta wano ye n'afuuka lwekyo ng'ayagala omumanye nga enemy nti omumanyira awo. Omuntu osobola okubeera n'amagezi, osobola okubeera ne comments ennungi. N'omuntu n'akumanyira awo tekitegeeza nti tujja kwemanyira mu ki? Mu ntalo zokka ate ne tufuuka ba mikwano ne tukwatagana ng'abantu. Muli yo life. Okitegeera? Ekyokubiri nze nzikiriza nti nnina abo batanzikiririzaamu. Ngero omuntu yenna naba banzikiririzaamu naye ate abatanzikiririzaamu bawanye ekitiibwa kuba ndowooza yaabwe ng'abantu tekijja kuba kyatteeka si kiragiro nti buli omu yenna ajja kukerereza mu nze ekyo tekiriiyo. Naye ate nkusaba nnyo ng'omukyalo ono bw'ayogedde obeemu akantu akategeera kuba one otunuulira abantu bano abatawabudde vidiyo zaffe kuziwuliriza nga bafunye ebizibu mu nsonga zonna yalina heti eri nti weeta otya pulezidenti waffe kale gwe pulezidenti wo. Okitegeera? N'otafaayo kunoonyereza naye leero kubaogedde ku ki? Ojja kwezuula maaso eyo ng'oli victim naye nga tukuwa referrals ku vidiyo zaffe ezaaliwo emabega nti ekyo twakyogerako twakimala nga bwe nagamba wano nti nze stole ze stature entertaining gundi anzibye gundi antute Dubai ku visit visa. Kwanza byo twabimala twabibannyonnyola nti kino kola bw'oti ne bw'oti weyagala ogenda ebweru kola bw'oti gwe bw'osalawo n'owalaza mpaka bibyo okitegedde. So abantu ng'era babagambye omukyalo ono mutwale obudde muwulirize kontenti wuliriza bulungi mala okuwuliriza osengeke okomentinge naye ng'obijja muli si mutwe. Okay. Ndio kusinzira kwecho choyogeddeko nze decision yange eri bweti. Okusinzira kwecho submission yange eri bweti. President abantu abera yenyu ne bagamba president abawo ku reply nga message.
nga kuno mchala uraku gambia kwa nti walubu umutu wafudeyo nyo abantu wabu vivogera watanga azimu anti ulabayo abantu wagandi nduwa hao kuriplai inga messages chiso wako kubeira hao uruomu juzo gituba na guo mumurondi that's why inakutela hao kalinti abantu wabu kuwate number ya face mbajiweba next of key batukubile tukuatagane mwango muntu wakubide simu na aweleza WhatsApp bau kana mungeri jo responding amu echo kubiri tuli so busy sege nadalanga na ibokola chi bo tulaba echirala inze teri yo fani wange yenna yale agadde kunda banambulwa okay ne bwemba bize mugambo oli wanja kusangewa kuchenyanja kuchenya genda mu hotel yo lienze njija eh ejitegede bulungi ya ate wadi fatu cha ine chitule moko sasulawa na Uganda ne bwe kabaka kadde okay ushitegera so teri yo chovula wangambi nti umuchara ono kwanze bade mulaba umuchara ono the top fani wafe ayagala kumboza kutaswa inagambia mama ono ayagala kudewe soko mwe kwa device chichayagala so kudaye bweru era nga bwe ngamba abalala nti ekisooka era kiri very safer kwe kuyita makuba matufu kwe kuyita mu kampani zitwala abantu ebweru ogenda okukola nibwo batononyeza nze necha amagezi nyonzo yinzo kuba wanchawa ne gwe yita mu kampani etwala abantu ebweru ogende ebweru okole ki kole one ekyokubiri soko manye ki kyosobola okole ebweru tuina problem emu ntibanyi nafe yafa ku sente nze njagala mulimu gwa sente nyingi nenga tasobola kola ki kugukola no kugumanya tagumanyi wanu soko manye rofe yo nyo kutegera nti mulimu ki gwosobola kola ngabwo omuntu kati omulimu gwosobola kola abantu banja abajjo wanu ngayagala ogende ebweru nenga tamayi mulimu gwasobola kola nenga afanya ate ku kyomusaala gwe kiki kyosobola okuwaayo okufuna liwadi eyo kubanga omusaala ebeera liwadi yemirimu gwe kikyowaayo omuntu ayagala kukola miliyoni bbiri ayagala funa miliyoni bbiri oba ssatu ne n'omubuuza ekintu ekyo sente value yaazo ezo ogwe value ogirina ekufuniza sente ezo kati so osooka ne weemanyanga ogwe omuntu bwoba oyagala omulimu ki ogwebweru ndi nze ki kyensobola okukola before even nga fete tuna kutomeza kutwala mu ekyo gwe kyolowooza nti kyoyagala nnyo olwe ssente oba ojja kufuna emirembe ku kyeyo nze kyeninza omugamba just kumwebaza nti President Kayanja webale nnyo byonna byotukolera nze nga nze omuntu nsiima kuba mbiwuliriza era binzo okubanga biina we bintuusizza kuba ebikyusiza obulamu bwange ebigambo byo so nze nkusaba ekintu kimu nti totulekereranga olw'abantu abatono abavaayo nebakuwa nebogera ebitatuukiridde mu ebyo byoba oyogedde buli omu ayina endowooza ye buli omu aikyuye kyemugamba okukola kyakola ki kyakola so saagala bukye kumakya ogwemu amaanyi agatuyamba oba agatubeererawo nti olw'okuba bakuvuma ebyo bibeerangawo era ne kyenneekakasa nti ne kwenera tekujja kubulako bawandiika buli omu kyakola ki kyayagala so tosobola kugana muntu kukola kyeyeewulira omukyala omuwulira Kadama life matter Kadama life matter Nze banga lyonna lyembadde ku mirimu gino singa ebivumo bye byali bigagawaza bandi bantu bonna bakola ki buli ayagala okumanyika mwalumbani Calvin Kayanja ne wanu nze nsigala ku mulamwa gwe gumu ayina ekizibu oyambiddwa ayagala okugenda ebweru makuba amatuufu otuuse gagwe ne bwavuma singa okuvuma nga buli kivuma ky'okomentinga ekivuma emmere yali tetejja wange singa ndabeemenya dda kasita nakizuula nteri kifuluma mu ssimu kuntuuka ku mubiri baguni bakkiriza muvume bakkiriza bavume tebakuvuma g'emaanyi
Kubanga na bata tubebaza nnyo bawaayo buddo kubiwulirizo tututegeera nti balaba. Ni. Mulwala banabako kasula. Nabako kasula tutegeera nti yes abulamu ko mutwe guno mayimi tojawo kana. Numayati abulamu ko mutwe guno. Na ye ekikuru kyennyini kasita yafunye gana agakola ki agawachinga. Kati walawo huyo. Ne bafani abali eyo bakirizibwa okujjo kula bako. So bafani bakirizibwa era kati ono yaguddewo kya bafani gwakirese. Ono ya guddewo so mwebaza nnyo kubeera omukisa obuyambi mwebaza no buyambi baje basaba dero wajite basaba buyambi nzo kubanga tali de cha kulonda ji rocha tete tumuwa mmere go manyo kubeera top fani wo muntu nange ndale numa uchegera so kati omukyalo ono njagala nnyo kumwebaza olwo kirabe kyo kusima omanya amagezi nnyo fe tukoledde abantu wana ebintu ne kizibu nnyo okulaba omuntu oyenkera abalala tuddamu okubamanya nga balina ebizibu ebirala olwo lwakubira nga atagala oba lwa textinga kayanja munnanga oli otya luli wanyambako ne kati nina n'ekizibu ekya neno omubuuza nti kiri kyaggwawo tewasobola na kufuna mu magezi gamba nti kayanja neyanziza weebale kankunoonyeeko okitegeera fe tubadde n'ebizibu wano ebitutagazza kutuuka kutuleetera ntalo kutukuba masasi nga tulwanagana n'amakampani n'abo abantu abaatwala abantu ebweru nga babonaabonerayo naye omwana n'avaayo n'akomawo wano bulungi nnyo ne n'atakunoonya nako gamba nti omuntu ono eyannyamba ali atya kubuuzaako lwaki abantu balina endowooza nti omuntu okugenda okuba ekyeyo naddala mu biyumba biki alina kudda nga musiwufu ndaba ono omukyala ali muli gino mu kimu oba naye abadde akola mu kiyumba ky'abazungu naye mala okunyirira ko kituufu kyennyini ate ng'ali ku nakyo nze mulaba nina akapima akakaabirawo nga wakayingiramu okusiiwuuka ku kyeyo ndowooza yo ate n'okubeera ekitagasa era ndowooza yo ng'era bwakugambye n'okwewebuula ndowooza yo ng'omuntu teri akikupikamu gw'otuula bw'otudde mu nnyumba y'omuwarabu n'ogamba ha katika ntandike kuvuma buli kimu kye ndaba okitegeera ng'era bwagendi ndowooza so osobola okusalawo okweyonoona oba okwetereeza guno omubiri gukolebwa birowoozo gw'osobola okusalawo okukola ebikunyiriza oba ebikujja ku mulamwa kuba tumanyi ne bakadama baabalowooza nti waakusiiwuuka n'ekizigo n'akyatakyeteeka ku mubiri olw'okuba nti kadama ye neetwala mu mbeera eyo waakusekerera waakwambala gagoyegoye naye kati mulimu abantu abalimu babadde mu mbeera y'obwakadama naye ngeyo kigendamu kweyiya kunoonyaamu kapito kukola kirala ekyo si kyekikye so kubeera kadama tekitegeeza kusiiwuuka omulabako wasiiwuufu nowetegerezaamu tekitegeeza kusiiwuuka bonna abasiiwuukidde mu bwakadama ndowooza zaabwe nabuteefaako ng'abakyala kale omukyala Nansamba siibula abakulaba bonna mbatumiddeko bankuba kyeyo mwenna mwenna sigenda kumanya nti ono oba ono ani neeyanza nnyo omukisa gwompadde mukulu Segawa mukulu Calvin Nasif mwenna mwenna mbeebaza mwebala okunjagala mbaagala nnyo tutambule ffenna paka paka tambule ffenna nze wendi mu lugendo lwaffe paka tunaluggusa omukyala ono yatuwa enkoko n'atuwa amakanzu n'atuwa amatooke sali n'alya n'emmere byonna mwenna mwasiima nyo tibategekedde era ziri ku nakyo zizino wadde nga zizuwewukamu tuli mu biseera bya bijanjaalo balima bijanjaalo bazisiba ewulira emirembe nga ndikutteko nga bannange nkulu Nasifu mutwalire abakyala mufumbe bafumbe nagamba nti ayagala waba ayina omukyala ayogere oba ayina oba tayina ajja kwetetenkanya mpola mpola zino zange muri babiri bado mwentu gabana amaga omuli omwaga bane amato okumala mugabane ebintu bino byammwe nga bivudde ku ntobo ya mutima gwa famire yaffe namwe mwebale nnyo byonna bye mutukoledde mwebale okunnona ebiri muno
jino chineka kasa vivyo. Nyanza nyone nyanza giwa denge ebimu. Muna ito jaso vode kutufa yako ni kisao. Mkulu nasi, jino vivyo. Mwebale nyomu kama bao mkisa. Nyanza nyone nyanje tui seji tisoke de wafe wa. Mchalo unali mwechilawe cha magezi choku sima. Echo chenja gala bulio mwye nakorechi. Ako pefe natu vereba simu. Omuntu bwaba o akoze ekikwongeddeko osime kati nange omukyalo ono njagala okumulaga nti data we teyamusaliranga bwereere data ngenda kumukompasetinga n'emitwalo abiri okitegedde data teyamusaliranga bwereere kubeeranga abana bafuna wifi obwereere batandika okutuvumira kuki ku YouTube okwo. Ekintu ekyo nze ngamba kisinziira oba tutunuleko n'ewaka uwa gye tuva oba nyankoze. Sikyo? Omukyalo ono data agenda kukompasetingibwa n'emitwalo abiri. Yee, kuba yateekangamu data okulaba ebyo kati afuna emirundi emeka? Lusega watontu ga. Kanaduma changa waliwo sega wabadde amutadde kutugabane kiba kitya? Gwe wanda ata, gwe wanda abadde atadde omukyalo ono kutugabane n'obufaani wange. Kati mujjeko ngenda kumugulira data wa mitwalo abiri. Ushitegedde? Iye kati mujjeko funa obuwerero. Iye, Calvin Kayanja agenda kumugulira data wa mitwalo ameka? Abiri, okay. Ayongere okugoberera stories zaffe n'okufuna ebimukulaakulanya. Omukyalo ono bwabanga engeri gy'abadde agala okudda ku kyeyo ayina w'ayagala okuyambibwamuko. Awo kiri kitya? So era tujja kumuyamba kubeera kye twagala agende akole. Nze ky'okugenda ebweru okukola nkiwagira nnyo. Kuba bw'otunuulira ssente z'okola ebweru. Wano tosobola kuzikola. Abali eyo simanyi bagenda gamba. Wa lwaki tazimuweredde mu kamera? Tuliba kwata ku. Ah ne wewe abazaagala mu kamera era nsobola okuzimuwa. Pitira manager wange. Hey, what? Okay. Osanga saa kufuna, singa saa kufuna online. Nandi bade si chiga. Newe wao na chiga. So kusima nchi value winga nyo. Okay. Kubaba ntute wa sima. Deni ikiriza naba ntu okugaba. Bala roo za ntino mtu okugaba. Itia inakubanga inachinji nyo. Wanto inakubanga inachinji ato okugaba. Okay. Nsibuko ya kufuna. Katonda asumulule meme yongo kozechi. Ngomuwadde. Obazi itawa neno. Hii kakasa antiziri ezo. Hii. Zino president. Ah, ziri amega. Ezo. Ah. Ah, data wono. Kwazi zebili. Kale. Atofu kamila mtu mutono nyo. Kuna mtu mutono nyo. Mutono nyo. Mutwala abili, mchala mukozi. Iye. Okay. Uchitegera. So, simo bubi. Katono nyo nenga je kontobo ya mutima gwange. Katono nyo mitwala abili. Ne, chenga kasa. Nga era lwaki muwadde ssente ezo ayongere okuzuula ebintu ebiki ayongere okutugoberera n'okutusupporting ate asigale nga mukyala ow'amagezi. Okay. Yositegeera bulungi. Era mulumirize nakino eno ssente ezo sina kuwadde n'ekikumi. Oli yekka abadde yamuteeka ku data y'alina okukiganyirwamu okuleka nga yeggwe. Okuleka nga wali wamuteeka kutugabane. Okitegeera ekitali ekyo tolina mugabo kusendeza data. Abali eyo kigenda baluma. Kijja kubalumamu naye ng'ekituufu kyennyini akoze kirungi akola ki? Asiimwa. Twagala tubeere mu community ennungi eri abantu abeewa value n'okweyagaliza. Bw'okomentinga obulungi tekirina kye kikuggyako. Okitegeera ekikuvumya omuntu gw'otamanyi kiki? Tomanyina bizimbe by'alina gw'otendereza obwavu. Okitegeera? So tubeere mu community yeeyagaliza. Omuntu bw'aba akuyiseeko nnyo oba alina kyakkoledde ng'olaba kikkoledde vaayo osiime ng'omukyalo ono bw'akoze eki? Bw'akoze. Taata waffe Sekawiri bakubaka bamuweereza kiggale.
Mugambazi wagabati ya kulika. Hey. Hande manyuweza. Hey, ambe tulimu kulika sebo. Hey, ambe tulimu kulika sebo. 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 Chirimu stani. Okay. Muna ikulika baby mkulu Calvin. Muna imwe bali kutusa bila. Sasa wakubana lisi manye. Omwana wa, omwana wa bendi ya njija mbi mbi. Baida we nange sasa wana lisi manye. Njiwa muno. Sema mkwebio. Just kuda mkwebaza. Matera na kusiga langu ulifocus kwecho. Echa kujira. Echa kujema bego kujo kutu yamba. Kusiga langu ulikumulamwa. Kwa wetuli, jakupe ila waba uli lizaba na agenda ni kuchoyo gede. Abana wakia teko kuna amba kukomenti. President ni wangala nye yange yeyo. Mbakwasa ganyi. Mbakwasa ganyi. Bana bareti. Tulino kulaga kumize buenguata. Kozi nakamba, nze batopu fani ba. Ndiya nabucha amisana. Na nabucha wakula nama yanja. Topu fani ba ndiya nabucha amisana. Nekati, onsanze noru gendo ruengenda mu. Nga so. Sisobola genda wali mu hotel obimanye bya hotel zafu. Nsa wa namba olinda chenyanja. Baba manyire byo kubala. Sasa chayi denda. So nzenyani dizanya abantu okujokonda ba. We wata abantu balozo okunda ba kizibu nnyo. Ne changu kaso kwatagana na abantu abatu. Hata cha bwerere. Oje take it. Oje izo gama, twala kwa president tujja gama. Omuchano no, chenga kutangoze afude masaka. Era we masaka. Masaka yibwa. Munyenye chikoni yibwa. Mukoni kulubirirwa kabaka. Bas, awotegere president. Abakuda. Afiri de masaka, masaka nkubetonya. Musana. Musana gwaka. Gufuso musane masaka. Nti January. Sabo naita muko masaka eyo. Nenyingira febatu zala batuzika pigyao kamengo bitira no de yo munda ye so kati naita muko paka mbarara nenge dakiyo isi nimo lokacho vugange yo nyama futi ye no tukali ee budget ye bila mafuta nagakola dance amafuta nagakola da teka tugano kutambula usitegede okay kale Banange, chicho president chasobo do kola eri top fani we so far. Ya kabai wadebaji nyo wakene ni wakomenti nga nipala ganti nga wama wakano. Nyo mcharono, yele kireze kwa nabina mina vya wata kola, kuna agama kanzi jembe ili u. Arex inga dara ne president, na yele kireze kwa nina vya wata alaka. Uwobu simu chema nyo weda ulikamu. Oyoboya dawne miyo nise kumia dewe nazo. Dawne tana dewe nazo chayi na vya mani nisa. Chindwe cha makure nyo. Kari, siwe mwede mwela.